Yeah, boy, yeah, boy. What are my people? Are you doing? On the one, Mr. Jim Black, the African boy, aka Kasada John. Mbebazanyo, mbebalizadala okumbelera buli mchintu. Mwebali okumpagia no kunsupportinga. Eramba oyozaweza no kuliko omwaka omukadde. Nzagu nwemdu gwogusoso kwa pyalinga ku TV guno omwaka. Ya nsonga endesa no maso gamwe lero nze kiryalinga eya ku bigambo ebadde byogerwa nti John Black ya kumpanya promoter omugobayita promoter Baker. Gamba zimebi ebintu byonna byonna mbimanyiko ebya promoter era sigenda kubyegaana naye engeri gyabibatuusizaamu nga mmwe abantu. Ngeri nkyamu nnyo, ngeri nfu, agezaako kunvunza, agezaako kunnyonoona, agezaako kunsuula. Waliwo amawulire ge nabawadde olunaku olw'ejjo nga gakwatagana ku mwana mulenzi John Black okubeera nga yafera promoter Baker wali mu USA mbunno bwe yali amuyise okuyimba n'amusasulira buli kimu kyonna, visa byonna n'abisasula buli kimu kyonna kyonna kyonna, John Black n'atalabikako ate era bapromota abalala mbunno ne bamuwugula, era ng'ekyo mbu kyaleetedde John Black okubeera nga visa ye bagisazaamu era tali wa kuddayo mu Amerika kumala bbanga lya myaka 10 bweddu. Olunaku olwaleero John Black avuddeyo n'akiryalinga audience. John Black byonna byonna nga bwe byasaasaanye byonna yabiwulidde era kino kyamuwaliriza nnyo okuyita press conference olunaku olwaleero okubeera nga ayogerako eri bannamawulire ne bafanizi be abaabadde bawuguddwa. John Black agamba nti nno promoter Bekono oba mufere simanyi oba waliwo eyamusasudde asobole okwonoona erinnya lyange nze nganze John Black, n'ekyo nakyo tetukimanyi. John Black agamba nti nno promoter Baker tamuwangako yadde n'olw'ekikumi n'olumu. Tebalina kikumi yadde kye bampa nga balize balabo banfuna viza oba sifuna abo balyoke baleete sente. Yes, kale contract yaliwo bayagala ayimbe naye ate nti John Black byonna byonna ye yabyekolerako. Promoter Baker byagamba mbunno buli kimu ye yakimukolerako n'afiirwa ne sente buli kimu kyonna kyonna, ate John Black yagamba nti nno ye nga ye yateekamu sente ze okubeera nga processing a visa eno, okubeera nga akola buli kimu kyonna promoter Baker kye yamugamba okukola. Thereby promoter Baker tewali yadde n'ekikumi kyonna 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 kye yawa John Black. Mbu ebyo byabagamba nti yafiirwa ssente ze, mbu ebyo byonna bya bulimba. Ekindesa n'okiryalinga Baker promoter Baker tampanga yoko yadde n'ekikumi nkyadipositiza ku mulimu. John Black ayongeddeko n'agamba nti nno promoter Baker yasasudde ba bloggers okumwonoonera erinnya lye. Ye nga ye agamba nti kino ekintu kiringa ekiruke, nti walinga awali omuntu akiri emabega, era nga John Black alaajanye agambye nti nno ye nga ye tabbangako ku ssente za promoter Baker. John Black agambye nti promoter Baker bwabanga yasasula byonna byagamba mbunno yasasula mu butuufu, ne John Black muntu mulamu yandibadde amanya ani amuwadde omulimu gwe yandibadde nga akola ki agenda ayimbire. Naye ate kisinza okunzijayo bino byonna nandibadde sijja, yamaze okunnyonoona buli kimu yamaze okukikola. Yannyonoonye buli wamu, anvunziza, asasudde abantu nibye mbadde mmanyi nga bakyali bange baneefuulidde nga banjogerako mafuukuule abasasudde. Kati right now kiki kyabaagoba nga yamaze okwonoona visa yange, ati right now ali mu kugamba abantu nti John Black namuli akasente namuli ennusu 15. Bw'abanga agamba nti namuli ennusu 15 aleete evidence. Promoter gwe bayita Baker sitwa nakoyadde n'ekikumi kyo taata. Lekera okunvunza, lekera okukola ebyo byonna byonna by'oli mu kukola si birungi. Nakuleka nze nasobola okukugumiikiriza nga tobadde yadde n'ekikumi nitandika okukola ku mulimu gwo ne nkugumiikiza ne commitment fite mwampa va ku ekyo. I lost more than 15 million weekend gye mwali mungambye mmyuse, okitegeera? N'ekirala egyo emirimu gye twali tugenda okukola gyali gya last year not this year. Obe kuba nga taata wa depositinga nyo yandibadde nusu bitaano nandibadde sikyuka because nandimanyi nti nkwasa omulimu gwo, nandibadde sikwata promoter mulala. Ate ne kirala sinakwata ku promoter mulala yenna yenna because yalina akatamana akajja ku embassy, okitegeera? So mami Baker ebyo nabyo n'ebyetoloola siryako kikumi kyo, siryako ba blogger bangi obasasudde bagamba John Black mukumpanya nali asente zo, taata siryako sente zo.
agasseeko n'okugattako n'agamba nti nno ekintu kye yasinga okwagala mu bulamu kwe kugenda ne maneja we, kubanga omuyimbi yenna yenna okugenda obw'omu mu nsi ezo ez'enjawulo tugeze nga Amerika tekiba kirungi. Oyinza n'okufunirayo obuzibu nga tewali yadde n'omuntu n'omu akola ki akumanyi. Kati John Black yalemerako nnyo at least promoter Bacon amuwe dola 1200 buli kivvulu asobole okubeera nga atambula ne maneja we, ekintu ekyalema promoter Baker na buli kati. Ekyasokerwako edda ne mugamba Saimo kati guno omwaka tuli mu 2020. Ekintu kino tuli mu 2020 Saimo aliyo byakyuseemuko. Okitegera? Ni mwane sani mwana sayimona kule chivuru change chicha John Black Living Airbus Concert. Biebimu vye nari inja gala bibereo biyariwo elandi nubite kamu mkola. Ni mwana kati sayimena ngiligenti John Black right now 2020 sicha tambula muntu omu. Tutambu densi na ye nisini tono jetu genda munga muliba bili. Promoter kuwa tukimaso. Gwa ino kwe yamba mwe evita soboka. Na inga te gwa ino kuyimba. Gwa ino kutegero lide. Olumu gwa ino nonya. Ngeda vantia wanu. Sometimes promoter kutwala. Na ata kufako al customer mukubira sho olumu ne balance wa kwesta tubaya na gamba no this time round Saimo this is 2020 mugenda kumpa ticket 2 ninotambula ne manager. Era nga promoter Baker olw'ensonga nti John Black yali alemeddeko okubeera nga ayagala agende ne maneja we ate nga ne sente zennyini ayagala 1200 buli show, promoter Baker n'asalawo ayonoone erinnya lya John Black, ekintu ekitaali kirungi. Kati ngenda ku embassy America nangamba ojikira kye nakugamba nti woba ogeze mu America togenda yimba, ne mugamba tata nti wangamba si imbera sigenda yimba. Nangambi ya kuweleza invitation inga kuinvitinga. Right now aweli zendala. E counseling invitation yo agamba nti ya chitakede nti ogenda yimba. Icheba kwa badali ni bawandika leta. Obe njini ni bagama nti kati tuchitakede. Omuibyo na agenda yimba. Elafa tatucha mfuna nzibu wako. Elomu Amerika yali ampade visa na aji inda gabu wati. Njeri mkatabu. Na kwa na gamba. Na aji counseling. Mubereko nnyo katulinde tulabe ekiva ku side ya promoter Baker, tulabe ani mutuufu ku promoter Baker ne John Black, ani mutuufu ani alimba ensi. John Black olwaleero avuddeyo n'ayogera ebyo byonna byenkugambye. Kati tulinda kulaba ne promoter Baker ayogerawo ki ku nsonga eno. Oli ku Uganda News Updates, chobo ino kunkola nyiga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ato sharinge. Mwebali nyo mwebali edala, sigadde nze Roger Maloboozi.